Abazadde bano okuddamu okugumba ku poliisi kidiridde Paasita yabafera k'ensimbi okukyusakyusa amannya ng'olumu yeeyita Paasita Elijah Ssemugabi ate nga mu kubajjako ssente yali yeeyita Dr. Watson K. Kelvin era nti akolagana n'abazungu nga bayita mu kampuni ya Lafalo Global Team Network Uganda. Ono yabajjako ssente ng'omwana omuwala amusasuza emitwalo 3 egya yunifoomu ate omulenzi emitwalo 5, 15 eza densite n'emitwalo 5 ez'okusasulira ekifo ku Popo Paul wabadde bagenda okusisinkanira omuzungu. Mwana okwega ku P1 omuwere emitwalo 3 mpaka ku P2. Otandikira ku P4 owaayo emitwalo 5.5 mpaka P6. Nga tebannasisinkana RPC Kagwa basoose kukunganira mu kika ekiraanye oluguudo lwa Queensway. Buli omu eyaferebwa walagidde lisiiti omusumba gye yamuwa ng'amaze okusasula ssente n'oluvannyuma ne batambula okutuuka ku poliisi nga muno mwe mulina omukadde atemye omulanga ng'agamba nti ssente ze yasasula yazeewola bwewozi okuva mu kibiina. Wano tulina abavudde Luwero, tulina abavudde Kasese, tulina abavudde Kyenjojo. Omuzogo mubi ddala bw'otunuulira omukyala. Bano babadde bakulembeddwa mu ssentebe waabwe David Lubega abannyonnyodde RPC Kagwa nga bwe bazze okulaba ensonga zaabwe we zituuse nga bakira buli omu annyonnyola engeri gye yaferebwa. Kati abantu yababba over 2 billion okusinziira ku bwino gwe tuyina. Bw'amala okumufera ssente zonna z'abamusabye n'azimalayo ng'amuwa ekipapula kino era buli muntu yenna gw'olaba ayina ekipapula kye yandalindirira okutwala omwana ku ssomero asome mpaka ku yunivasity. Kubanga nnoonya misango omubbi gye yazza kubanga oyinza kusanga endala fako teberangayo. Kansala Simwe Fatuma owenna Magunga anyonyodde nga bw'atakyasula na wakawe olw'okutya okulumbibwa kubanga ye yaperereza banne okuwaayo ensimbi. Afaanye ekyamazima ne bagange eri wano okuva ku ssaala zze sisula waka bangambye sigenda kulayira nti ndi omu ku bafere. Kagwa abasabye okuba abagumiikiriza okutuusa olunaku olw'enkya Paasita ono omufere lw'agenda okutwalibwa mu kkooti. Feiro sinagamba nti oredde eri kompulite tenabeera kompulite kubanga abantu mukyali ki bangi naye tugenda kukozesa obujulizi obukoze ki obuliwo okutwala ono omusibe ki mu kkooti. Tusaba otukakase kkooti ki kubanga abantu bano bonna b'olaba bamalirivu okutambula paka omubbi gy'agenda ku kkooti. Kati omwami ono naye bwe mumutwala mu kkooti n'emuwa beyiro n'akomawo ebweru tayinza kukozesa bukujjukujju n'adduka n'agenda tunaamanya tutya nti mumulondoola buli wamu nti waali. Wano bamusabidde abakkirize basule ku poliisi olw'okubulwa ensimbi ezibazzaayo nga bagamba bavudde mu disitulikiti ez'enjawulo kyaganye era ne bava ku poliisi. Abalole Mbalala Masaka Jinja oyinza otukkiriza ne tusula wano. Nsamba Crash yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.